Balekalo n'atongeera kebayita sirwana kibalina pati gyeyayimba n'agamba eh, bwe mba nkwetaaga nebyoyita nabyo mbyetaaga. Bannange, lwaki mwagala nnyo okwegatta? Gasiya buloolo, eh? Kayimba kanyumira abakyala. Nsanyusa okubalaba ng'olina amalibu otya okuseka. Musajja akunyonyogera, alowooza mpisa. Bwakunyonyogera ennyo n'oseka mpola, olinga anywera kabega. Omanye ekyebba ekiba kyabbeyi. Omukazi wamalibu muyaye ne mulabu, ne bwoba omulya tayasama, omukalakatambira omukuba bazuka, ayasama tamanyi. Tewakana kubuulira amazima. Netugemalya kibata ebusimalya kipotekokai kabaka wokwasama bawamuki womusoga zo ku basajja abazira balumira mwoyo nagala nenangirya nti ndya muki. Si kyangu kubuulira amazima kusibalo zo ku basajja abasibalo neŋŋamba ndya muki musoga. Ekyo kyaggwa kubuulira amazima. Abaganda nali mbagala, amagezi gabasukka. Jjukira omuzungu agamba, "Too much of anything is always bad." Amagezi gasukka ne mutandika kubba nembeesonyiwa. Osula n'omukazi omuganda, tusobola zibiriza nga bwosula n'omusoga. Omusoga nebaka nekuba n'omukka gwange nga nebasira kyetya, naye omuganda osula naye nga totemya. Olina okuba nga otemereza obanga disco light eva aba akubala webakanga munyenye. Kubuulira amazima, alina n'akakodyo kakola kulaba webase nnyo, najja bwati ku feesi yo efula agala okulaga omukwano, kumba ate singa nabo oba webase nnyo akulire bakyali be bajje babbe, nasooka kujja obugalo mu feesi. Kayongo, kayongo, kumbe agala kulaba oba webase nnyo. Kayongo, kasita otula nga yeekaza, njagala kukuwaako, kumbe abadde akuyiiya. Abaganda nebasonyiwa nengamba kagala katabaki abasoga. Abakyala nabagamba, oba okuya omusajja nga mupya nga yakakwana, mukyali mu love mpya ekyali fresh, abakyala mutijje. Abasajja tuba tubalya. Abasajja tukoma ku mirundi 10 ne okukuta ebitundu byekyama ebyomukyala 10 ne kwetukoma. Oli bwaba yakalya emirundi 6, aba akyalina amaddu. Mbawulira alaali aba akyalina amaddu. Mweyo time oba okolya byoyagala, lumya okiwulira kiro nga mwebasa essaawa 9, muzuukuse Simon wangi azuukuke, njagala kupama. Love ekyali mpya bulungi nnyo. Omubuze ngende wabweru, aa ajja kugambirawo, funa ka bucket. Love mpya, ositame ka bucket. Ate abakazi tebaswala, asitama ku bucket sawe neyeyamba nga bwagamba omulenzi, "Simon mpama." Abakazi baddaali namaliza bulungi nnyo, namala nasoma, "Baby, omuwumbo omuwumbo." Love empya wolina okugyogera ekyokubulira amazima, naye ojja kuddawo otangaale obenga omutoolo mu paaka. Love ekaddiwe, amabeere gakutuke, ebbina likuyiike, genda okwagala okutijja amalutalubyadde agaligguusa. Kubuulira amazima, abakyala mbatumiddeko ngaoyambadde onyumye wazze n'akazi temulimu yadde ekiku. Abakazi taliko otambula ne sente ezibabeeza singa omusajja tajja. Mulekerawo otambula nga abagenda ku kyaki. Tambula ng'olina amatusi ezikusevinga, naye toyinza kujja tolina yadde handbag, tolina wadde erina nalumu nga temulira ekisolo ky'obukoko. Gasiya buloolo. Mutandike okujja wakati. I need you in the middle. Enkuba eweddeyo, come in front of me. Mujje wano nnyo omuliro ye leero nga muli bampaka mbakoowole na saala kyembayita mu lusiraamu. Naye baaba sijja tukozesa olwo, nja kutambula emitawaana. Mbayite mu ddiini ki? Mujje wakati, kuba wentandikira eddiini eri bajja kundeeka sigiddako. Leka nviira bwe mitawaana. Tisobola kubuulira amazima. Abagamba gye mba nsabirako mukuba obugalo obw'amaanyi. Eh, mwagala ntalo. Abagamba nsabe mu lulokole, obugalo obw'amaanyi. Mwagala basiraamu. Lwe babandeeka mubeera waka nga mwegeya, awedde ekikulu ayasoma. Sisobola, sisobola. Era neddiini najasoma, nagikuba endobo negiteeka wali. Kati njasabira mu ddiini ya kirokole etalina tabbu. Kubuulira amazima, era ngenda kubasaba musembere wano, ngenda kusuubizamu katono nnyo, nsabe mbakowoole mu ddiini ey'ekirokole. Nantalakalabika nga pasita nanaagira toyinza tuuzandika nga bwe mutudde bwe muti gwe nojamba onanaagira mbu basabire otya ng'oli pasita notandika okubawa mwoyo. Ogenda okimalawo ng'endiga ziri bweru zirya muddo. Tosobola. Tebakulimba, teri pasita ananaagira, toyinza kuyingira mu ndigo zze kuziwonya, naye ng'otambula okugulu okumu olinga omutembeeyi. Ani gw'onaalokola nga nga gwe kenyini osaana kutereeza? Eh? Abakyala mbatumiddeko abambadde abasibye enviri z'abanfuna mpola, nsanyuse okubalaba. Abakyala ebika by'enviri nabitegedde butegedde omusajja gw'oyagala nti mwavu. Kasita olaba omukazi ng'asibye penso omanya bali bubi. Bw'olaba omukazi asibye okiwoota bali bubi. Bw'olaba omukazi alina akatuttwa ali bubi. Bw'olaba omukazi wa tint omutwe gulinga ogulimu kaawa omanya abonaabona. Kubuulira amazima, olaba omukazi asaze kaati omanya ali mukuyiriba, omanya ali mukuyiriba. Kubuulira amazima, kubanga kaati ziba ku myezi n'atuula n'abanga paasi y'amanda ne bakomola, omanya ali mukubonaabona. Omukazi omutuufu asiba enviiri zino wammanga, ekasooka bakayita human naki obawulira bakawadde obugalo. Owokubiri first beauty, owokusatu Brazilian kadda naye kamaanyi, akalala Beyonce. Okiwulira andowooza bawulira buyina. Kati n'ebitundu by'omubiri ebyabakyala ebisinga okuba n'emputtu nabikozeeko research. Omukazi nabadde ebizigo bya miliyoni 4, eno part tetukula. Kubuulira amazima, ng'esooka lukokola, olwo lulina tenda ne bbulaaka bakwatagana. Olwo ekipata eyokubiri viivi, eyokusatu kakongovule. Okiwulira? Eyokuna part ki wani? Eh? Kaki kati part ki eyokuna? Kasolo ani oyo ayogera ekigambo mu VIP? Njogedde, ngambye olukokola teruyeruka, evviivi lyagaana, akakongovule kagaana. Part kyendala ebbina, awuli akimanyi yeraba mundabirwamu yatobeka ebbina. Part kyendala erina emputtu wangi wansi awo awali nakyo tetwagala nga weru, aweru tewawooma, twagala waddugavu. Era musanga omukazi nga wansi weeru omanya aliko amuloga, balina okuba babulaaka. Kiringa bwe nakoze research bayimbi ba Uganda nemala sanga nina Lozi ne Bina, mmanyirawo waliwo amuloga. Ye mukazi yekka alina figure yafaanana kitaawe. Nina Lozi n'Azawi bafaanana bataata baabwe, abo bakimala. Kyova olaba Azawi ne ku launch yagira mu kipale kya kitaawe bwe yayimbira. Nkubuulira, tobakana bintu byengasanga mbikolako research. Kubuulira amazima, ate ekyo bwe kiggwa, bw'oba ozze mu mazima agaddala, Nina Rozi, Azawi ne Vinka ne Spice Diana be bayimbi be tulina bokka abalina figure z'abayimbi b'ebweru nga bagenze mu Amerika, be bokka. Era Nina Rozi bamulanga ng'ali Bulaaya, figure ye makinga n'abantu b'omu Amerika. Era okulanga bamulanga, "Let us welcome Portable lady all the way from Uganda, Nina Rozi." Okiwulira n'ayingirawo, "Wangi, wangi, amaaso go gannuma, wangi." Wala figure emakinga. Ne balanga omulala, "Let us welcome Azawi." Najja nacomplaininga, "Bamututte dda, bamututte," naye amakinga balange kusaasira e Bulaaya. "Let us welcome Kasalini." Kusaasira mugazi bwati ne siteegi tajjaako. Eh? Mutujjako pokopoko, mutunywerako nyaba omwenge. Tugira abazungu bayimba beeyambula. Kati Nina Rozi bajjamu akabulawuzi kati nekagwawo, bajjamu akaleega kagwawo, akapale k'omunda kagwawo. Okiwulira akasikaati awo kakali. Kusaasira bwe yeeyambula ajjamu omubulawuzi kulinga akatundubaali kalungu n'ateeka wali akalego gamba twaba kyakamunye. Agenda okujjamu ndikaji kasuka ejjanga manvuuli paka ku jjaaji tanakinga kinga. Nakoze research ku Banyankole n'Abaganda. Manya kyoba otambudde n'Omunyankole nga ye mukazi gwe wakwana oba Omunyarwanda, Omunyankole n'Omunyarwanda ne bakufuuyira totya kubuulira, kuba muka gwabwe gukomaawe bafuuyira wennyini awo wennyini aya awo we gusigala abanga abize ekiveera. Naye Omuganda akuba omuka ne guva ne gugwerayo eri, abanga alamba ekkubo atandikira awo gugwera wano wano. Era ogenda okuyita onoonona nga wabunya muwogo. Tobakana kali mwakalazi gasiya buloolo. Eh? Abakazi batumiddeko notuuka muloozi batakala kweyambula nika sansa okulaba. Mulimu abakazi soka bwetuuka muloozi kyagala olaba nika gyayambadde. Mutuuka mukwano nagamba, "Tunula eri, njagala kweyambula mpale, look there." Kasita okyuka nga jjamu ekipale nga kisula wansi w'ekitanda, galyoka akuyita, "Jangu osabule," oba okyamukala nga togenda okulaba emmese ekiyisaawo. N'alyoka aleekaana ekipale kyange. Mutereeze wano gwalwamakooti nga si omuloolo omuye alisinalo gamusomesa. Kakali kukozesa nzunga bwenzira eno bwenzira eri ntereere wa wano waliwo olumuya mwe babali batudde nawo babali abatudde ku tebo. Taata, nsasa okubalaba abali wakati. Mwebale kujja, baliko empewo, empewo tebagiwulira. Mwebale kujja taata. Netunula nammwe abatanywa, mulinga abalina oluganda ku nannyini wano, nammwe mwebale kujja. Bw'oba oyingidde tavani, nywa, kubanga ze munywa kwe basasula ffe abaasama. Si kujja ne tukwasamira n'oseka n'ogenda bugenzi. Kubuulira amazima, bw'oba oyingidde tavani, fe okulaba ng'okola ki, ng'onywa. Mugamba nze sigaba kaŋŋamba omusajja atagaba ssente alina engeri gy'afaanana ekimotoka ky'akasasiro. Abakyala mbatumidde nga bba wakusinga akabina. Nsasa okubalaba nga yemba mutambula, musajja wo yabigula. Tugende maama. Naawe omukazi n'okolima, kale darling, ng'emabega olinga alinnya kalina gasiya buloolo. Ngeri nyimba ngezo olupapula si mupiira, manya oli kujjajjaawo tasobola nakwita oh baby aka muwalya okuseka akumukumu alina erinnyo limu liringa jjendu lya nkoko, nogamba tuleko ki. Amanya ego Omutaka Sheikh Manaleso, nanyini kibira kulokwasama neggonjebwa. Omusajja tamwa kantu, teri yankunamira, nagewuka byange. Bazadde bange bali bamperera kubeera dokita, kyabaggwako taata ne maama nga bansanze katuuti k'okwasamirire watali kizimba kiwoma. Kyeŋŋamba batuuze, taata wange olw'obusungu obungi naye obutwa neyetta nange ne mugamba genda nkuwonye muyayegwe. Omusajja yali ankuba, maama wange ng'alajana, wowe yayo omwana abireese, nfudde nze nadda wani nyabo. Namugumya ne mugamba, maama tokaayana, omuzadde omukazi takowa baana. Deal gye nafunye okwasama ku stage yakabi, ngenda kuzimbira kalina mu nnaku ntono. Nagimusuubiza nina emyaka 10 n'eki, naye nakati ali mu nsiisira alinda ki. Singa yali oli omuyaye, singa yanzita dda. Ndi musajja mwesimbu, sibbangako okugjako ennaku ezo lwe akasimu akatouch screen. Siri mwenzi, naye zaalidde obwana bwange obala bubale ku ngalo, omwana 40, buli kaana ne nnyina waako. Ebyo bwennyabo maama atiriboosa amabina gakulinga endiboota y'obuleega. Bwebagambye okuzunga ne bagamba zungirako eno, genda ofuwa n'omukka ogw'ekikuyubo. Lwaki temwewummuzaako? Olwokuba nnyabo gwakulira mu lujja lugazi, ogenda wano olabyewo omuddo gw'osaawa. Mwetuzeeko ewammwe, naffe tubakoowa. Kati bamu akafaananyi, singa kukwata bwekwata owaabawo mbwate gundi yandeepinze, sigwoba obireese. Olumu mwe mutujja emize, osanga empewo z'ekika ezange zawummudde, nojja otandika okusuulawo obumwanyi. Kati bwe singa nkikola guvaabo bate ererere yakutte olubuto bwe bityo. Mutuleeke wammwe, naffe tuli bakoowu. Ah. Abange, guno omukalani agusibye ku kkubo okuwunyirira ebyalo. Gweofumeeza okubwa lwega kweza ngulugulu, ayinza okugamba nti njegere bapangayo bapangulula. Kankubuuze, nyoko bwa bugulu yali okusimbanga bukajjo bwa metta? Bambi, ensi yewammwe ya lunnyo, ate abayimumanyiira. Sooka ontegeeze, gavumenti yawammwe sponsoringa abavumi, nawe ekusasula ekuwameka? Nkukubisizeemu omuntu omugjako olumwa olulinga lwewasaliza ekyapa. Maama kalo nonsonyiwa munnange, nze mbadde sikigenderedde kukunyiiza, naye amazima natuuse dda wano nange nga neegombako okubeera ng'abasajja abalina abaagalwa baabwe. Kati naye buli muwala gwe mbadde nsisinkana nga ndeeta ebigambo, simanyi samusingi mayembe nangazi bikozi byakoze bitya, neŋamba yi nafuna ntya omuntu omutuufu nange nemesulira awo obudde bwampewo. Kakati bwe ntunudde tunudde neŋamba, ah, mazima nga nze samanyira kudda byakudobonkana kuddira luzungu lutabiikiriza mu Lungereza, manyi Lungereza bagira mu luzungu. Kati gwe bwe nkulabye neŋamba, ha, kino nno nakyo engeri gyekitambula nga kisettala n'akunyuka naki n'ekino ekirina akatuli ku mutwe, kwegamba naye ndaba nga nange Mukama ng'emulidde bw'otuukidde awo kwe kwagala okukugira. Naye mbadde sigenderedde nti oba nkunyiiza oba nkujjamize. Muli mbadde nnoonyereza engeri gy'oli mukyala nga ne musajja, tufune engeri y'okukwatagana. Wabula bannange, mmanyiddwa, abantu bammanyiire, ebintu bimmanyiire, n'obuntu bujje nga bummanyiira. Ekyo kiri rahisi, era obuntu bumanyiire ebifaanana abantu, okitegeera? Kakati nze ensonga gye nkuleetedde ya buwangwa ate n'eddiini egikkiriza. Gwe nawe engeri gy'ozozingonza n'ebitutwa mu kifuba ne mmanya nti oyo muntu mutuufu, nze siri musiyazi. Ngenze okulengera nga n'amabina kwegali getuza olinga aleze bulooke za 99 olinga atwala pulojekiti y'obumyu ku ggombolola. Ne ŋŋamba nange naakola ki? Nanvaabo n'ono. Naye kati gwe bw'okiraba obubi mba sikutegeera. Kino kya ddiini kya nnono nti omusajja n'omukazi bakwatagane balanalika bakadde baabwe ne bafuuka omuntu atya omu. Nange nenziramu nenfumitiza ne ŋŋamba engeri munaye gye nnina muwogo ng'olina ebijanjaalo tufumbe akatogo abaana balye ekintu. Nedda mukwano, Eh. ebyange sisobola bikkiriza kubifumba kukuwunya mukka. Naye oyo Nambale yeetaaga kinywa kya nku. Eh, si bye bino ebya bulijjo kubanga maama ki ekintu kye njogerako ndowooza walibadde okizimba buzimbi n'okiwa omukisa. Abasajja ba wano b'olaba abasinga batiitiizi. Tekuli mwangu anaagamba nti kaneekulisizeeko bbomu ntwale ekifaanana abantu. Okitegeera? Nze nzekka nsazeewo nfaafaagane n'akabenje nga ggwe. Alukaida munyama era kati bagenda kunnangirira mu byafaayo. Okitegeera? Nsazeewo nkusitukiremu nejjulisiriza eyo naye ate munnaaye kikwanguyira okyanguyirwa kinange kya kimizi nangendera awo ate gwe munnange nansulirewo. Kale mukyo nze nkugamba olunaku olwaleero ojja ddwanirizanga buli mwaka olukuze kuba okeereddwa ebisima. Ani gwe natomedde bannaye nga nfuluma? Ewamwe muba mwalonda muwe embuzi oba ente ennamba bakugezezza omukisa. Banange abantu bakwanibwa abantu naye otunuulira nga akantu kano such like a fool kajja kasukunamu kakwana omuntu ayimiridde nga nze. Ekisinga okunuma mu byonna ensi y'omukwano erina ennaku. Ng'ate obuzibu obusinga mu byonna abavuzi abagirimu tebalina bisaanyizo. Kati otunuulira akantu nga kano tekalina yadde ebbaluwa ya LC kajja kamanyiira mbu kasaba enzirisa eyimiridde ng'eno bakabe nako kavugemu. Leka naawe oyo fira yayaka. Eh, eh. Gwe bw'ogirabe n'olowooza nti ne yingini munda kibode bano abaana babitereeza nnyo. Eh, maama nyabo bwenziruse eyimiridde ng'eno Japan etusindikira nkadde era kati oyinza okuba wano bagirabanga akayumba akalamu kumbe munda pistoni emituli mwe ziyita byagaziwa yeetaaga kusala yingini. Kati nkusabayo ekintu kimu kyoddangamu okumanyira ekitonde ekiyitibwa ekikazi. Leka ate nawe kunkoya ng'onsesa naye Katonda mummalako egundi emirembe kati naawe oli kitonde. Gwe olina kuba kyetonda bwe liba jjoni nfafaagana na bwebindu. Na kino kijjukire. Eh. Ku nsi ne wetubeera nga tusigaddeko bwa. Weegulira obugonja. Era ŋŋenda n'omugonja gange okugenda n'akantu akatalina makulu nga ggwe. Budde ekitiibwa. Kati nkutegeeza siri kukkiriza yadde ojja kubisizako. N'omulala yandinyinyukiddemu n'akamanyiiro ke n'atabeera ggwe. Busungu nze sitera kaaba kuba nze nyogeza ddembe na buli kimu ekyange nkikwata bulungi naye naawe omanyiire obwenyi okulinga obwetikkiro bw'empisi olw'okuba nkwanyeko n'okuba n'empi ng'omulimu ogukulinga effuvu nze mulundi omulala tomanyiira nga ndikuba oluyi ne bakusomako muga enfuufu nga bwe wakubiddwa boda kwana amanyiira n'omuwa n'ompeneggula Ekintu kyange nno munange twali kiwadde nga makulu ne tukizimba nekyongera kale nze munange manyi okuteesa wakiri mpa omulundi gumu nkwateko bukwansi nkombeko ekisulimu wakiri sinamala okulirawo nze njagala kunyiiza ate nze njagala nkugambe ng'ogamba leka kufunya omwana obanga ayita fudi eri Sooka olindeko. Tolina yadde ezigula nati ya pikipiki. Ekikutwala okulamuza emipiira gya Benz kyekyaki? Naye era gino emikadde bagisalamu lugabire mu Kisenyi. Ndeze ensonga yange ate ogiyabiikiriza gy'onoona. Lwaki munange tuteeseganye munezengidekusinira abalala Gamba ebigambo byange amaanyi nkugamba otunula nga mutujju eriiso likulinga ebbwa lyokalina nentutunulirako n'omuntu ali mulaavu saagala nnyo ojula ebusungu nsonga zange zitwale nga za kintu kikulu eno abantu abali wano bonna balindiridde ekintu ekyo bonokkiriza kuba nze musajja nze kagenda okwagala wano tewali mulala era Nze nganze kale nsobola okutambula, sisobola kwesibako, sikwagala nakwagala, naye omutima gwange gwo gugamba bwe nakulekawo teri agenda kuyamba. Bas, bas, bas. Baby, Wangi. Kiki ekyo kyokola? Kyompise baby. Kale honey, Wangi. Bambi, onosirika wano otumbeera. Nange ebigambo bino byenjogedde sisuubira kudda mubyogera mulundi mulala, nkimanyi naye. Eh, kale mugwe. Era nabimaze. Honey, kubuulire. Mwana wange. Bambi olina obugambo obuwoomu. Amazima nze kuva buto bwentyo prison capacity yange eri IQ. Sweetheart, Nze amaziga mangi gatukukira kumu kumu. Bambi olina obugambo obulimu okuwulira. Nze kuva buto bwenti maama wange bankuza bukuza, maama nga mbuulirira. Obugambo bubuzaamu amaanyi. Ye nafaanana maama. Hmm? Ye. Naago amagulu. Eh? Naago amagulu. Eh, eh. Naye baby olaba ye? Ye. Nsaba kunsonyiwa gye natandikidde. Amazima nange munange ekikwanguyiro kyanguyira n'omutwe enkula yaabwe yekuwa ensala. Nze nange sikategedde lwaki ebigambo byanzijidde bwe bityo. Ndowooza omwoyo bwanninnya ge mafuta genkulukutiddemu paka nga Bambi engeri gye watandise nga zolo, nga nange nina okukuvuma. Nange nange ndaba ojja onanuuka nga settaala, nina nga ye ate kanaggweramu wa nina kimaliriza leero. Kale tuveeyo. Twavuddeyo dda goba. Naye olaba, eh? Mpulira nkooye. Ye. Njagala kyakunywa. Kyakunywa. N'enjala ennuma. Nze ekyo munaye maama yandaga yankozera ewaka ewange buba okwoye owummula amazzi mu nsuwa gifumba neteekamu n'akawowo nkomeera ensuwa. Lindako. Ye. Abakazi b'okwana wano ku street wobeera Ate ng'oyasaamiridde. nze senior. Sokoleke. Kyogamba obalinza amazzi ge wotobeeramu yadde n'ezigulira omukyala yenna. Tokaayana, kugamba ki kyoyagala okunywa. Njagala amalula. Amalula kati bamoti babagamba lunaku lwe bajja lwe baagala si lwe tebabookinga, tuba tulina okubagamba amoti neyeseetinga. Nkugambye ekyokunywa bakiyita amalula. Bamoti mbadde mbamanyi. Bano badde balisiza amabanja zeeri ku gundi ku mobile money gyenkola nali nababula tozisikira. Nyanguyira. Oyagala amalula, kakati amalula kyeki ekyo? Kyakunywa bakiyita amalula. Ekyo kyangu nnyo, sente zo kyammeka? 5, 7, 8, kisinzira akono ke katono. Ndi bubi nno. Oli bubi munange, akatono kemeka? 5, 7, 8, kisinzira w'ogisanze. Ndowooza era kaali bakeetaano, leeta enaakenda mu ebitaano nyongereko zenina. Oli muyi okwenkanaawo? Nedda, musanze setegese, naye kale kiryoke. Bano bonna boolaba tuli ba family etya emu, era ogidde osanze tuteesa ku mukolo, naye booluganda bano singa bawola wange ki sente. Kati tunula eno mbeeko gwenzijjako, saagala balamu bakyale ewaka ng'ate basekerera bwe beewola. Bambi alinawo. Bas, bas, bas. Baby, Wangi. Kiki ekyo kyokola? Kyompise baby. Kale honey, Wangi. Bambi, onosirika wano otumbeera. Nange ebigambo bino byenjogedde sisuubira kudda mubyogera mulundi mulala, nkimanyi naye. Eh, kale mugwe. Era nabimaze. Nikubuulire. Mwana wange. Bambi olina obugambo obuwoomu. Amazima nze kuva buto bwentyo prison capacity yange eri IQ. Sweetheart. Nze amaziga mangi gatulukukira gumu gumu. Bambi olina obugambo obulimu okuwulira. Nze kuva buto bwe nti maama wange wankuza bukuza maama nga mbuulirira. Obugambo bumuzaamu amaanyi. Ye nafaanana maama. Hmm? Ye. Naga amagulu. Eh? Naga amagulu. Eh, eh. Naye bebi olaba ye? Ye. Nsaba kunsonyiwa gye natandikidde. Amazima nange munange ekikwanguyiro kyanguyira n'omutwe enkula yaabwe yekuwa ensala nze nange sategedde lwaki ebigambo byanzijidde bwe bityo. Ndowooza omwoyo bwanninnya ge mafuta genkulukutiddemu paka nga Bambi engeri gye watandise nga zolo nga nange nina okukuvuma. Nanti nange ndaba ojja onanuuka nga setaala nenanga ye ate kanaggweramu wa nina kimaliriza leero. Kale tuveeyo. Twavuddeyo dda goba Naye olaba eh? Mpulira nkooye. Iye Njagala bambi. kyakunywa. Kyakunywa. N'enjala ennuma. Nze ekyo munaye maama yankagambye yankuze era ewaka ewange buba okooye owummula amazzi mu nsuwa ngifumba neteekamu n'akawowo nkomeera ensuwa. Lindako. Ye. Abakazi b'okwana wano ku street wobeera Ate ng'oyasaamiridde. bameka nze senior. Sokoleke. Kyogamba obalinza amazzi ge wotoberamu yadde nezigulira omukyala yena. Tokaayana ngamba kugamba ki kyoyagala okunywa. Njagala amalula. Amalula kati bamoti babagamba lunaku lwe bajja lwe baagala si lwe tubabuukinga tuba tulina okubagamba amoti neyeseetinga. Nkugambye ekyokunywa bakiyita amalula. Webale nnyo taata. Bamoti mbadde mbamanyi. Nange mwe bano badde balisiza amabanja zeri ku gundi ku mobile money gyenkola nali nabawula tozisikira. Nyanguyira. Oyagala amalula kakati amalula kyeki ekyo? Kyakunywa bakiyita amalula. Ekyo kyangu nnyo ssente zo kyammeka? 5, 7, 8 kisinzira akono ke katono. Ndi bubi nno. Oli bubi munnange. Akatono kemeka? 5, 7, 8 kisinzira w'ogisanze. Ndowooza era kaali bakeetaano leeta ena akenda mu ebitaano nyongereko ze nnina. Oli muyi okwenkanaawo? Nedda nsanze seetegese naye kale kiryoke bano bonna boolaba tuli ba famire etya emu era wojjidde osanze tuteesa ku mukolo naye booluganda bano okusinga bewola wange ki ssente kati tunula eno mbeeko gwe nzijako saagala balamu bakyale ewaka ng'ate obasekerera bwe beewola bambi alinawo ne bwe baggwayo munzije enkya nne ne ssente azimpe tunanyweka. Essaawa zonna z'omazeeyo obadde wakusondera nusu lukumi. Byebyo byegaana saagala bintu byakujaliriza. Kati enkulaakulana wakati wange naawe egenda kubeera etya ng'oli wakusondera busondezi? Si kunsondera omulaba oli. Anyways tuveeyo. Kakati baby olaba eh? Iye. Okusiima nakusiimye wadde ng'oli oli wa bitundutundu. Nze era nange nakirabe nga mangu ate gwe ngambenkabira nabwerere. Eh, kitegeeza musango okukkiriza. Kikyatutonderwa tulina kubeera tokoze ensobi oli ku kituufu. Kakati okwagala nkwagala naye abantu bawano nga balina emimwa. Wali oyo oyo gwolaba ku kamera mu makkati omulenzi omumwa oba gwamerako ombubbu buli kyalabye nakyo ate yogera nga kyolabye kyokka naye maama. Kakati bwe banagamba nti no ndi mubbi ogenda kukola otya? Fudde ekitiibwa ewange onobbayo ki gye baakabba nasigaza bipapula kwensula era ojja kubba eri gyobbye nga tuzimba maka bintu byetaagamu enkolagano eyabameka. Ate bwe banakugamba nti nno ndi musezi. Musezi nze ate ekyo kinkwatako ekitambo bwe kikulinnya nga nange okinteekako nemumpewo eyo nkuliirayo dda na lubuto. Oyagala okulya ate bwe banagamba nti nno ndi malaaya. Nze mmanyi ennaku yange nze ondaba wano mmanyi ennaku yange ekyenkya ekyeggulo ekyekiro mpozi nga wawuukuuka otherwise tojja kutoma era bw'ondaba nga nnemereddwa. Nga nfunye olukokola nkulumbisa olukokola kasikonda ke kanakakasa nti kiddu. Ani olaba ye? Nze bw'oba onjagala olina okumirwa eggambwa. Eh. Buli kye banangamba mbeere nga nguma bugumi. Nano bwogize bebi olunaku muntu gonzijukiza famire yamwe eriyo serebu. Tetumulina. Tumulina serebu. Kifaananyi si Luganda. Naye omusajja oli omufaanana naye bwe bagamba nti ye taata wo si wakano. Sayiza entebe tolinayo muntu yenna yadde nga yafa. Afudde ekitiibwa nze. Nze era bulijjo neegomba nga mmanyiiko empasa mu basereebu abaana tuzaala basereebu. Ani? Tolina kale muntu yo yenna alisayiza entebe gw'omanyi. Sirina. Naye omufaanana n'omumalayo esajja. Ani oyo? Yabeeranga eyo entebe nga bamutwalira amenvu yafiira ku myaka 52 nga tumuwa amenvu tumusasulira mulaba. Kukyogamba omugenzi Zaakayo tolinako oluganda lwonna. Kirabika bigaanye twawukane. Kale nsonyiwa mu nsonga eyo sigenda kuddamu kwogera bintu bira naye nga munaye eno n'amazzi tuganywa tosaanukula pepsi wo wa musana yatudize dda gyayiika mbadde nsaba bebi twekwanye ensonga tugende tuzimale. Ate nno nekyekoza yadde kibi gwe kyekoze ebyabalungi. Munaye bwentyo wembikola nga nakulya jangu tugende. Togera bya ddala. Kale togula Tetwaze tetwaze kwerambira. Kuba akayimba azine. Because of education. Bakuwa paatiyo. I am a lawyer. Because of education. Toza toza nga yadde omusango gwa church. Kati omuzimu omuntu akulaga omulimu gwe Eh. mu ndongo Mwogo omuziki. Eh, kimwambala nga kitambo. Kati njagala Nga bw'olaba omusezi Eh. bw'ajja Aha. n'azina Mhm. kati omuzimu ne gumwamba ekitambo ne kimwambala Kimwambala. n'agenda n'asera. Kati tulwalemu nti oli musisi wa capati tuzze wano ku tavani bakubye akayimba kakutte oyinza zina otya? Asooka n'azina bulungi Atya. kati wali omuzimu ne gumwambala Otya? Kuba akayimba. Ex. Ezo. Osanga akapande public toilet Aha. n'oyingira ne bannange okumanya ekonomi etabuse simanyi oba mmwe eyo muli ku ki ffe twabeeranga wano nga twakukola eddakiika ezi buli omu najja n'omutwalo mutwalo naye kati tetunalaba yadde ajja n'olusanvu Tuwe katebe ako mukulu. Okumanya ekonomi yatabuse. Tuli mu kusesa bantu okwata ttama bw'onoofiirwa onokwata ku bbina. Yazze kukyala wazze kulya idi. Nga yaggwa dda. Kati akola ku ttooyi atuula bulungi nnyo n'abeera awo ne minzaani ye. Babikyusizza. Babikyusizza. Bino bimala- Omala linnya ku minzaani. Bye mubadde muyingira obuyingizi byaweddewo era ova eno. Ogenda longosho. Ogenda longosho. Yakwetawuluza. Kwetawuluza. Linnya ku minzaani. Omanyi omuganda abikkabikkako. Linnya ku minzaani. Linnya ku minzaani. Sooka oveeko. Minzaani naye kateteredde bulungi. Linnyako. Kiro mmeka ezo? 21. 21. Sooka oveeko. Ddamu olinnyeko. Ezo genda. N'ogenda. Ddamu olinnyeko. Ddamu olinnyeko. Nalinnyeko nga ngenda. Ddamu olinnyeko. Ne bw'otampa ssente genda. Osigaza kiro mmeka? Nabiri abiri mu emu, n'abiri mu emu, abiri mu emu n'abiri. Olina abiri? Genda tompa ssente. Omulala ajja. Ho! Okumanya abasajja baagala ssente. Eh! Oh! N'entuumu zigendayo eno. Linnya. Minzaani. Kiro ziri mmeka ezo? 81. Ah? 81. 80. 81. Eno ekipapula kya seminti gyekiri kalise mutume bwa tippi ate okumanya bali abalala beyagala yeyagalira ku mulimu gwe akola anywa anaina mukasoda nzanyiseeko anaina mukasoda nzanyiseeko kale kakyayi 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 bawuliriza babanga baloogi Baaliddewo bano. School fees w'abaana ayingidde. Sebo, linnyako awo. Wagenze na mmeka? 81. Olina mmeka? Nkomyewo na 75. Eh? 75. Buli kiro ya kasanvu kasanvu. Ne balyoka bakuba bbiru ekonome. Kyeta tukole. Kyekirika bwola. Kiki? Tusiriikiremu katono nnyo. Emabegako awo bambi twafiirwa omuntu. Mwafiirwa ani? Era tukyakungubaga. Mwe baani? Abana omukulembeze w'eggwanga aleeta enzigo omuntu oyo yamuluma. Ani? Musajja yali talina buzibu yadde. Ani? Eyali tagoola. Eyali takinaguka. Ani? Eyali tayomba na muntu yenna nga takudaala tayogera bubi. Ani mwafiirwa ani? Yeno. Ani? Owulidde nnyoko. Mama wange yafa. Olaba ne mukulembeze yakaaba. Omusajja asooka okukuba essasi nga gavumenti ejja kukulembeza. Okay, you are talking about the other guy. That one. The man. Bambega mukusonyiwe bino bye tukola tutamidde. Tuyinza okuba nga The one and only who said it. Atalina buzibu. Just yafuna ka statement akatono the police had the right to shoot him. Kati ali bamukyabira enkuba okyoli maama. Kyokka ate neyerabira nti ne God has the right to call you and take you. Biveeko ebyo nze wendi simanyiiwo. Ajja kunyiga ensigo ng'abe nga Lukwago. Nammwe mulabe emikono gye muyinza osibako empingu zintuuka. Musibe oyo. Era oba ofuluma omuyaya ajja kugamba mwebale kuzannya bulungi sasa bimbi ota oba yaggula amabaala taata fuddwa abatamiivu bo. Nze nze ekyo si kyekimunjagaza. Ekimunjagaza kiri ekintu ekiriwa agaba obukulembeze. Agaba. Yagabidani. Yagaba. Yagabidani. President Museveni yavaako dda. Museveni si yafuga. Taliiko. Eno Uganda yakafuga ba pulezidenti abo. Bana. Kaguta yasooka n'afuga. Oyo n'agenda. Yoweri n'afuga. N'agenda. Museveni n'afuga. N'agenda. Aliko mupya nnyo omwana muto tetumumanyi namumanya tahabula Yoweri Kaguta Museveni. Kati bw'ogamba mbu yaliko lwaki muwaayiriza? Naye nze nabaddeko ekintu eki. Kyemwagalako. Ayambye abaana. Ayambye abaana. Hey. N'abasajja atuyambye. Ya ayambye abaana, abaana yabateerawo okusoma kwa bwereere. Kwa bwereere. Free of charge. UPE. UPE. Universal Primary Education. N'ateekawo secondary. SEE. Secondary Universal Education. N'ateekawo university. University Education free. Naye buli Naye alina naffe abasajja kyeyakoledde. Abasajja. Oddawo osiwuuke empisa. Omukazi weka aganye okukuwa akaboozi. Tokuba mukazi. Bino bawize bye. Muleke. Ebyo mubyesonyiwe. Era mwesonyiwe jangu wano ku ttaka ni guest house weeziri. Mubite. Pangisa guest house yo. Genda mu ssimu yo mulimu ka app bakaleese. App ki? Kayamba zino embwa. Ziro. Bano. Tumbavu. Omukazi weka yekyanze. Aya. Genda mu ssimu eyo mulimu kamalaya keya. Kekoliwo. Nga bw'olaba essimu bw'ekyankalana. Negenda mu PUK n'okuba kasoma keya ne bakuyamba. Mpulira. Mobile money yekyanze. Etya. Okuba ku kitebe. Etya. Ate ekola emirundi Ebiri. Emisana kojja ekiro ssenga. Noonya wakayimba kubayitawo this year. Kati era bw'okuba bw'oti abakolayo emisana kojja ekiro ssenga yakola. Kati gw'okola ddi? Ntemesa kiro, wali atemesa emisana. Nze gwe muguzi nze ssenga ndi mu kasenge kange. N'ennyimba ezibaawo za bamalaaya. Nga bw'owulira essimu ye ekyankalanye n'ogenda ku customer care. Anyumira ebitundu byekyanga. Omukazi yekyanza owewaka. Okuba malaya care. Okuba nga bakuweereza omuntu. Balina delivery. Kuba Nesiba ezibaza abamalaya. Kuba musengu gwe. Kiwerebe munyambe kakayimba kamanyi kiwerebe kiwerebe nasibawulira kiwerebe jangu nkubuulire kiwerebe tukwaniriza malaya care wano wokubiri ogenda funa essanyu lyo eno application twagitaddewo okusanyusa basajja n'ebitundu byange ebyekyama oyagala mukyala wakuwasa nyiga emu oyagala mukyala wakwenyenyamu ogenda nyiga bbiri oyagala malaya wakugula nyiga ssatu ssatu kugula kasitoma affe omulungi bamale abokugula webali tubalina amawanga n'amadiini ag'enjawulo oyagala mudinka nyiga emu sande hakuna mchezo oyagala mulugwala nyiga bbiri kanyaga mugulu oyagala muganda nyiga ssatu no waka oyagala mutoolo nyiga nnya balisula ate benzi oyagala munyankole munyarwanda nyiga ttaano onyize ttaano lwaki national water kasitoma affe omulungi abanyankole n'abanyarwanda webali ogenda kubafuna nga bw'oyagala osoosa lugalo nyiga emu soosa lulimi nga lwasa nyiga bbiri bbiri osoosa kudunda kasitoma affe omulungi Mwana mpaako kakyano twala kamu. mutoyi nga badijje Mpaayo nyiga emu kakyano kamu. oliira ku bisenge nga babawunsa nyiga bbiri oliira mu Nakusindikira ofiisi nga message yange bamaneja nyiga ssatu tewagiddamu. security ogenda twala mu nsiko nga basirikale nyiga ttaano ttaano ani anansaba ezaloojo kasitoma affe omulungi oli mwambazi wa kapiira nyiga emu ddiiru ki toyambala bupiira nga basajja bakuttavane nyiga bbiri kabotoko sirimu kandi dansiku byombi ogenda bikozesa nyiga ssatu mba nsuba ssatu lwaki sooka nenkambala nendya bwenyumira nenkajjako smart wire kasitoma affe omulungi tukutegedde olulimi na mwoyo ogenda ogula abaana ba nnyoko Buteyakuguza. bagoba Bagoba. naye emabegakaawo Emabegako awo obadde ogamba ki? emabegakaawo Eh. wabaddewo konsati eriwo Concert. Concert zibaddengawo naye ate abawuliriza rediyo zino wammanga waliwo abawuliriza rediyo z'oluzungu ez'oluzungu eziri abanu Urban Radios capital capital fm FM, eh, KFM, KFM, Sanyu FM, ezo ez'oluzungu Galaxy, The BT, Magic 100. Ezo ez'oluzungu Ez'oluzungu. zigenda kuba no bapresenta bwe bati babanga batalina mannyo mu kamwa naye waliwo rediyo gy'owuliriza Hey. nga ye egenda kusuula eddalu Aha. omale ogiwuliriza nga n'omutwe gukuluma Otya? rediyo simba Simba. Hey. Ah. Oyawulirizaako ndawusi ng'akola ku makya 97 kasisi satu ku lwomukaaga ku lwomukaaga ekiro Hey. banendawusa nkolera gwe yamulaba ani yali ani yali awuliriza ku pulogulaamu ya mulangira ndawusi kanjikulage mpa ku byuma byo mbeere mu situdiyo osooka n'ogiwuliriza bulungi nnyo wabula olina okuba ne panadawo n'akatambaala n'amazzi oyesya n'etaano kale abayimbi tubalemu abantu amagezi sewasewa waali wano eno sewasewa tegeka konsati yo abantu babalemu amagezi oba tebasuubira oba tebakasuubira omwana w'eggomba gundi Juliana yadisappointinga abantu baali basuubira olaba ku kisambi nze juliana baali yanyumira balabe ku kisambi juliana yanyumira yanyumirako ekintu ekikiriwo yakuuma kye bayita dignity gwe Juliana kubanga era naye alinga asula ku yakagenda kati juliana abantu basasudde emitwalo gyabwe etaano sobolangemu awo basimu ne banyabo tumaliriza olunaku lwaleero era ng'essaawa zino zennyini mwebale kujja mu konsati ya Juliana omukazi oli awo omusajja akugulidde ebyokunywa jamu akapale kamuteeka ku mutwe awulire evvuumbe lya tanuulu oba buloka ziyidde oba ekyokero kibotodde aleluya tuli ffenna empale y'abakazi kiki omusajja okimusa kutwala nga sikulya Kigoni okola ki? basaba ne banyabo essaawa zino zennyini twagala okwaniriza Juliana Kanyomozi nga bw'oba otuuka kalayini obanga essaawa ng'eweddemu amanda akalimi kakangamu katono kaba kabuzaabuzibwa kadde waggulu wansi Okankanamu katini kati nga bikunyonyogera naye Katonda yakola awantu awo empagala eza eza ng'ogudde eri obayo miliyoni zo 10 abantu babanywa nno emyezi n'omukaaga abagaga namwe mutusumbuwa Eh. Ada Twakwaniranga ku muyembe, Omuyembe, bisikwiti, ensujju. Ebintu bingi. Simanyi yatandika kukwata miliyoni 5 zigulira omukazi. Kuziwa omukazi. Omukazi adda akasajja nansingosingo. Kati mukazi omugulira n'ettooke n'enkoko enamba. Enamba. Kati omwana w'omwavu anaalyawa? Kati lindako. Eh. Edda Eh. nga tukyasoma, Pulira. fe twakwaniranga ku saafi. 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 Ono saafi owakagale siri mukulu kuze kobuma omukulu gwotegedde otyo. Bwowadda. Naye wadda. Saafi ogamba nti saafi alinganga gundi. Ono owakakebe sokokono wekipa oli owakakebe gwe twafumitangamu akaseke bwe ki N'onywa eyabeerako ekindazi kimuno mu kabi. Saafi oba keeke y'ebisatu ng'oli omuntu. Ng'oli omuntu. Naye ennaku zino abagagga okwana omukyala myezi 8. N'omugulira nsimanyamu oweeti msc cupa ya 700,000 y'omulenti mulamba. Naye ennaku zino muganda wange abakazi babbi nnyana. Batya? Omukwana leero, enkya nayogera naye ku ssimu. Pulira. Kitwale nti oli mwami wankwanye leero, enkya onkubiddeko. Kikube. Akuba. Gwe mwami okubira omukyala gwokwanye, "Hello." Hello. "Kwangi." Wasuze otya? Peter. Peter. Wali. Oba bana ogenda kitwala otya? Kikyate. Simanya, have a problem. Kikiguzibu ki? You know, bamanja rent emyezi 3. Rent sente mmeka? 90,000. 90,000. Iye. Myezi N'ekirala, emeka? n'ekirala, mbadde ngendako omukyalo, tulina olumbe nakwanya ekyozo nategeddeko ewuwo n'omuwasa. Ate kitawereka kuwa sente buli lunaku kufumba kumwawula, nze nkuwa tukwatagane mpola nkuwole. N'onjawula. Nonjagula. Naye naawe omwami wava ewammwe nolekayo nnyoko n'ofuna omukyala walina okwambulayambulanga buli kaseera, lwaki tewasigala? Ye bagamba kenze yasema kigamba omuntu. Mukulikeeyo mu kuziika omugenzi abagenda. Ani? Oli eyavaako obuzibu bw'omusajja yakola ki? Era Omusajja yatolaga kalayini. Omusajja alina ndawo erimu obumuli. Obumuli obwo bwansanyusa nnyo. Naye simanyi muli abasajja bakunama. Omusajja okunama. Omusajja tulaba eriso lya Mungu. Anaoya yali nonno esigadde ng'etidde najazamugamulaba abaganda nesigaye naginonera naye najja. Agijjabo makati nolindako kundi ono bw'anaafa. Bajja. Ajja tulaga ebyo mu maaso. Oyo naafa oyo omanyi njagala nnyo kundi oyo. Mpulira oyo okolabya. Olina essanyu. Ngagagakira. Kenza awangudde awaani. Tulikwani. Kenza akola kasaba abayimbi bawa. Kenzo Kenzo omwagala. Wakitegeera, yogera kazindaalo. Buzaako microphone. Sekuwulire batereddewo ebyoto, oli waddembe okujja n'ennyama yembisi n'oyokyezaawo. National management engeri gyemwaguza ebyoto kasooli omubisi. Naye mumutukkirize. Mulwasula okumpi n'ekyoto omusooli wali nga yeyokyera. Omusooli. Omusooli, ennyama tukkiriza yonna, tukkiriza ennyama ya mo, etukkiriza etukkiriza Eyo simbaata. Embaata. Etukkiriza kino ekibaje ne bakikuba eddogo nekivaamu. Ekyenyanja. Etukkiriza togera gundi eyo. Nedda. Teriiwo wano, teriiwo linakokose weeri. Kose kuwulira eyo, naye kose mulengerera ku ndabirwamu, alina endabirwamu ku mutwe kuno ne bwabaawo omulengera. Lusuku lwa sebi. Olusuku lwa sebi. Naye abakyala Naye nabo abakyala nono nabo mula. Abindako abakyala balina omuze okuwanawana buli kigambo kye babagamba mu nnyimba. Omusajja bwakugambanga ng'olina ekyenyi Kiringa. manya bakuvumye. Ani yali amanyi? Baba bakuvumye empumi muno. Is a mirror beautiful ever in your life? Buli kyoleka mu ndabirwamu oba kibi ye kizza. Ekizza buzza. Kubanga abaana eh, n'abakyala basala enviiri. Bannaye abakyala basala enviiri kuno okulabula. Kati oba buno buviiri obutiti. Omutwe ng'osala omutwe ng'ogwa kkose bwagukola. Eh, abo. Ne bw'oba mulungi otaba ne mutusaasire edda twabeeranga ne busitayiro bw'akabenje. Eh? Twabanga ne kabanaasi ng'okwata enviiri za nnono okola ki? No, n'ovuga embalaasi. Nokali akali osunga n'akatwe ngenda kukwata matu. Ngenda kukwata matu. Ojja osunga nina akatwe olina akatwe tulekoona atifa. Kati ky'oba okola, bw'oba ovuga akabalaasi kaako, ofuna eno ejiiko esala sukaali. Mpulira. Ovuga bw'okoona mu matu. Kati ate oba onookola ki? Kayinza akayimba kyamugaba. Saba okubeera akayimba. Kola akayimba, kola akayimba awo kyamugaba. Ate kakati nno. Alina nno kino kikulu kitandika bannaye enkuba yakedde mukomyewo abantu. Kitandika kuba Maria kyalina okujja. Mwandikomezaawo abantu enkuba yakedde dda Maria kyalina okujja. Emyaka gya Maria kijangu bino tabikola nno. Eh? Ajja kugamba ajja kukola wiiki ejja. Maria munaasobola. Ayimirira wali n'agamba Akaligo mulange ng'ajja wano nga tewali bantu mulange Maria. Ekivvulu temuli bantu. Bwebanga Maria ki? Kati ndi China. Eh, Maria kinzunga nnyo. Ndi China. Naye naawe. Nga ndi China ate njala okukawunta wala. Siri wakutuukaawo mangu. Mu Luchina. 你好，狗大妈，大碗都我都把，懂一狗打，大个我狗打的话，大大把，我这还有个。 Maria kisuulidde ng'onnanga biddemu buto nga tokyusiza kigambo naye kyabadde abantu bakulu b'osobola. Biddemu. Yange olange mu Luganda munnaye Leka nange mu Luganda olwaffe olwa bannange. Yange kapale Maria yekyanze. Nangemu kapale. Yanga kapale. Kuno ennyimba kapale kwajjira. Ennyimba za kadongo kamu. Kadongo kamu. Kadongo kamu ezo. Kafeero. Ebiwe bityo. Ladies and gentlemen, right about now, I love you. MC nanga mu Luganda nze musajja mukulu. Naye kapale ye omulanga ayomba. Basaba ne bannyabo. Essaawa zino. Nzikirize. Kulaba nkulaba. Mbakubeko. Ojjirira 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 topapa. Papa ki? Obeera mpala weewa oludde. Asinga mu comedy. Okuviira ddala Uganda. Bagambe nina n'emmotoka. Alina emmotoka Subaru. Banzibye ewaka eyo babuulire banzibye wamala. Baali bamutemye ejjambiya. Bankuba baali banseera benzija banfuuwe bagambe. Yawonanga Chris Evans bwe yawona. Tewawona biki? Owaaye sinza kulisa kapale. Kapale yawona ejjambiya nga Chris Evans bwe yawona ennyondo. Munzikirize essaawa zino. Yogera kusobola kunfuuwa. Bagireeru atuuka ayo mumufuuwe. Mukubire n'enduulu. Ladies and gentlemen, MC Kapale. Kyasobola loga. Ati omulogo omukulu nze mumanyi. Ani? Maria ki? Awande kusuba oyise n'ogwa. Abo ababiri bafeeko. Maria ki akimanyi mulogo nange nkimanyi naawe okimanyi. Tumirako abantu abali mu security. Omanyi wali ozeeko mu ndongo. Mpulira. Wano eno kati nga endongo comedy awedde. Comedy awedde. Endongo bakuba endongo. Mpulira. Abasirikale wali basanzeeko nga beekwana mu bbaala. Nga beesudde. Nga beesudde. Tuli mu ndongo. Tuli mu ndongo omukyala ali awo azina bibye n'omwami azina bibye kati omwami. Simanyi ngeri gye beezuula. Omusajja abeera omukyala akitoola akamusirikale. Dinaabagereko. Bambi gafaane ganyamala. Bambi gafaane.